mutabani wa Bobi Wine muyite munange ate Shadrack Imbogo munange ate akuze. So byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako nga bali wali munange ate emitala w'amayanja babaddeko ko wali munange ate ku dduliro basobodde okubeera nga bakolamuko wali munange ate ka fitness wali wonna. So nga ate omukyala munange ate Barbie Kyagulanyi muka Bobi Wine still munange ate beeguddeko ko n'omukyala munange ate Alison Lusello wali music muganda wange kibadde kikambwe after the show aga oh my god byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako mu maaso awo. Bampe Jaminati nsinza ku Jaminati Yugi munange nno tandise munange ate ne Shadrack munange ate Imbogo mu bifaananyi by the way ebigeetize munange ate viral okwetooloola munange ate ku social media biraze bambi mwana mulenzi ono munange ate akuze bambi Shadrack Imbogo mutabani wa Bobi Wine munange bw'otunuulira Bobi Wine alina abaana bana era nga bw'oba weegendereza obulungi munange ate Bobi Wine yakola munange ate enseetinga ennungi yazaala bulungi simanyi oba agenda kuzzaako ddi naye nga ndaba wano alina munange ate abaana bana era nga bw'otunuulira obulungi mwana mulenzi ono munange ate Imbogo olabira ddala nga bambi addirira bulungi ate munne Solomon Kampala kw'ossa ate kye kimu munange ate ne ku Ssuubi naye n'aba nga addirira bulungi ne muganda we munange ate omuwala muyite munange ate Shalom Namagembe. So be baana bana munange ate Bobi Wine baalina era nga Mbogo munange ate kakati ndowooza omulaba anaatera munange ate kwenkana ne kitaawe awo nno olabira ddala nti nno omuzadde munange ate akuze esayidi eyo abaana baabo munange ate bakuze wuuyo Mbogo nga boogezaako okulaba era babaddeko ko munange ate n'ekifo kye babadde bavaamuko wali okukolamuko ku dduuliro okubeera nga bakolamuko wali munange ate omubiri okubeera nga guli fit kw'ossa n'okukula munange ate obulungi esayidi awo ekifaananyi ndowooza ogezaako kiraba ye mukulu munange ate Bobi Wine kw'ossa n'obubaka munange ate bw'abadde atadde ku kifaananyi kino ekibadde kitredinze munange ate ku social media. Buli muntu munange ate alina kye yeegomba era nga bwe nkunnyonnyola munange ate ku mwana wa Bobi Wine. Hi guys, it's Shadrack here. People have been asking me if since I was the head prefect if I'm going to join politics. Well, me personally, I don't want to join politics. I want to join the army, and I can't tell the future, so you'll just have to wait and see. And I'll love to add on, if you want to have a relaxing day, I've tagged One Love Beach Busawala in this exact same video. Please go there and check out. There's more information there. Bye. Nga boogezaako okulaba bibadde nabyo bikyakutte munange ate vibe. So ekifaananyi kitredingidde ddala munange ate okwetooloola ku social media weebityo munange ate weebitambudde omukulu munange ate Bobi Wine. So nga nkyali munange ate era still ne mukyala we munange ate omukyala Barbie Kyagulanyi kaakati nno abadde yeeguddeko ko ne nakyala bamuyita munange ate Alison Lusello music era nga y'omu munange ate ku bayimbi wali munange ate abaakabye munange ate emitala w'amayanja wali mu America. Kaakati nno muganda wange omukyala kasita alengedde ku Barbie wali addukiddewo n'amuweerawo munange ate aga bambi nga boogezaako okulaba for the first time. Barbie Kyagulanyi abaddeko ku show eno ey'omukyalo ono munange ate omuyimbi ono nga boogezaako okulaba. So ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano munange ate olabe show nga bwe yabadde Barbie Kyagulanyi gye yabaddeko ate kakasa nti osubscribinga ebisigadde just obitwekere.